maliriza nga ntegeeza abaami bali layini nya layini meka nya Bagalatiya nya 21 wagamba we bati Bagalatiya mubaza kubikulawo Bagalatiya nya 21 mumbulira mu abawulira amateeka abagala okubigwa amateeka temuwulira amateeka temanyi nga Ibrahimu yalina abakyala babiri abakyala abo nga bandagaano omukyala gw'olinako endagaano abeera wabweru omusajja oli yayogedde n'agamba ate simanyi Isaaka simanyi ate ffe tuli mu Isaaka ate bali mu Isimayiri ng'alinga ayagala okujerega fe abava mu Isimayiri njagala okutegeeza ddayo mu ssomero genda osome Agali lwe lulyo oluzaala ffe abaddugavu Agali lwe lulyo oluzaala ffe abaki okuba wano e Misiri nenze nawunya abaami abo baddugavu ate bajerega olulyo mwe bakola ki kati obubeera amagezi gobokolo Isaaka yazaala olulyo lw'abazungu namwe muli bazungu abantu basoma bulungi history geography biki kyekyaleese maapu zino ku bayibuli otegeere ensinga bwekola ki nentambula nenze newunya kubeera nti abaami abo bava mu Isimayiri olulyo oluzaala ffe abaddugavu ate ne bajerega olulyo lwani olwa Isimayiri kyova olaba nti abasookereza baali b'Egalatiya Pawulo n'abawandiikira ebbaluwa abange mu ab'Egalatiya ekyo temukiddamu Ibulayimu yalina abakyala babiri omu ye Saara omu ye Agali abakyala abo nga bandagaano ne bateekawo wansi nti era benkanankana ako tekaliiwo kati lwaki oyagala nnyo okubeera ng'obuzaabuza ebyawandiikibwa waliwo nsomye bwino bayibuli egamba mu Yeremiya 31 ndabe ennaku zijja bw'ayogera Mukama lwe ndiragaana endagaano yange ng'eteri eri endagaano eyasooka amateeka nga njja gajja muno ngazzenga ku miki ku byoyo gyammwe yensonga lwaki owulira nga ŋŋamba nti audhu billahi min ashaitani rrajim shara'a lakum min addin ma wassa bihi oyinza okusomako bayibuli bwotyo nenyumira abantu kyetegereza kegamba ekigenderwamu oli abadde agambye nti somawo ate somawo etanga bayibuli yaŋŋamba nti ebintu bagenda kubiwandiikawa ogenda kubuuza tayimu ey'okubuuza ejja ffe twagala genda mbadde mmaliriza kali ke wawaayiddemu mbwe era Agali ono naye abamu bagamba nti Ibulayimu yayenda buki bwenzi naye gwe nakuwulidde onyooma buki onyooma bunyoomi njagala okutegeeza mu Isimayiri yazaala ffe abaddugavu mu Isimayiri muno nabeera nga lyezadde erya Ibulayimu genda osome mu lubereberye essuula 20